Omukulu w'ekika ky'omutima omusajji Jjajja Nakirembeka Yinginiya Allan Waliggo asabye Katonda ataase eggwanga lyattu Uganda etebenkere mirembe, obunkenke obuliwo ensangi zino nabwo ab'ebyokwerinda babukoleko. Omalewo obunkenke olw'ettemu lye tuwulira ku laadiyo, lye tulaba ku ttivvi ne lye tusomako mu mawulire. Ettemu erigambibwa okubaamu Kayo kawulire, okubaamu Najjolo, okubaamu obubenje, tuwulira mbu n'eddogo. Jjajja Nakirembeka era ayagala Obuganda buddizibwe ebintu byabwo naddala ettaka erikyali mu mikono emikyamu n'ebintu ebirala. Buli ggwanga waliwo ettaka eryalyo. Situkayanira ttaka ly'abalala, aa tubanja lyaffe. Lazima lijja kutuddira ne bwe liba ddi inshallah. Ozzeewo enfuga eyaffe ey'ennono gye twettanira. Asabye abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo naddala ababaka ba Palamenti obutava ku mulamwa ogwabatumwa wabula babbulule eggwanga mu bizibu bye litubiddemu. Ayi Mukama obatuweere obuvumu obunaabasobozesanga okwewala okucangacanga amateeka ng'amacangacangacanisi obatambulize mu kkubo ettukuvu erinaabazza eri abalonzi nga tebalinaako bbala. Allahumma amin. Bino Jjajja Nakirembeka abyogeredde ku dduwa abaana ba Hajj Abdul Noor Mayanja Lukabazi kwe beebalizza Katonda olw'ebirungi kitaawe by'abakoledde ng'omukolo guno gubadde mu maka ge Jjeza mu disitulikiti ey'e Mpigi. Omwami w'essaza Mawokota, Kayima Gabriel Kabonge asinzidde ku mukolo guno ne yeebaza abaana olw'okusiima kitaabwe ng'akyali mulamu anti bangi babalinda kufa. Tetuyinza kuyimirizaawo Bwakabaka bwaffe nga tetukola. Nolwekyo mbasaba twongere okukola, twongere okukola, tuyingize ensimbi, tuwone okusabiriza, tuwone n'okunyoomwanyoomwa. Umar Magezi nga y'akulembeddemu abaana ba Hajj Abdul Noor Mayanja Lukabazi yeebazizza taata waabwe olw'obutabasuulirira n'abafuula abantu ab'omugaso mu ggwanga. Era bino bandibadde babikola nga ndi wano mu Geneza. Twebaza taata waffe ono byatukoledde biki Mukama amutwale ki amutwale emirembe. Naye baba basazeewo okuneebaza nga ndi mulamu, bannange mwebale nnyo, mwebalire ddala. So n'olwensonga eyo abantu bonna abali wano bwe mulaba ebisobye wano muzeeyi mumugyeemu munenye ffe abayimiridde wano kubanga ensonga yavudde kuki kufu.